Yes, tukwaniriza mpola mpola ko mukoto gwaffe omuganzi ogumanyikidwa nga Uganda Mukamoli amanya neddoboozi Peter Ntambi Chimso Rich Boy Maxudi Junior webale kuba nti otambula naffe 24/7 wale kuba nti weekuumira wano muganda wange tukuwa agakagwawo mu entertainment industry wale kuba nti osubscribinga gwe yasubscribinga ate naawe atanaba kuba nti osubscribinga kugamba muganda wange subscribinga tutambule ffenna mpola mpola ogamba otya wajja osinzidde okuba nti otuwuliriza n'okuba nti otulabira muganda wange otubaddemu okuba nti otugamba wajja osinzidde okuba nti otuwuliriza n'okuba nti otulabira naffe tutugambako nti big up ogamba otya kyali wange ali e Dubai kugamba bwebale nnyo okukola ogamba otya kyali wange ali e Saudi Arabia kugamba webale kola kyali wange ali e Takikata webale kola kyali wange ali yes Oman webale kola kyali wange ali mu Kampala Uganda Rwanda webale kola kyali wange ali e Nairobi Kenya kugatanda Salamu kugamba mwebale chapo nakulwalero kuletedde Bad Black nga ayabya Bebe Cool ne King Sir. Yes, Bad Black agamba nti Bebe Cool tamanyi kuyimba era byayimba tebinyuma. Bebe Cool abogola ngambwa ne music yo gwayimba mufufufulu lwefuye ensonga lwaki tamuwagira no olutalo Bad Black alugudde ku Bebe Cool era nga luno lwakutunyumira wadde nga Bebe Cool yasala okuba nti yesonyiwa ensonga z'ebyobufuzi n'okuba nti ennaku zino asaze okuba nti asirika era nga yadde nga ekibiina kyawagira ne mukutu gwakolera gulinga Saint Majority tegukyaba nti guyitamu nnyo n'okuba nti yes ne Bebe Cool takyali nti alumba Bobi Wine n'abasigaddewo bannabyafuzi abasiga abalala yes mwana muwala amanyikiddwa nga Shainta Namulimbo oba Namuyimbwa aka Bad Black avuddeyo n'atandika okuba nti atunyumiza emboozi ng'agezako okuba nti aweyinga Bebe Cool ne King Sir. Bad Black agamba nti Sir y'omu ku bayimbi abakyasinze okuba nti bayimba mu Uganda era nga buli bawulira ku ddoboozi lya King Sir n'omulimu gwe agutambuza bulungi ngamba omulimu gwe ogw'amalaaya era ng'agamba nti obuyimba bwa Sir atera nnyo okubuyimbira ba clients be especially nga bali mu liri nti baby kwata yes I'm in love baby kwatao nyiganga boyagala tuddemu tukole biribiri nebisigaddewo era nga Bad Black agamba nti yes obuyimba bwa Sir bumuletedde business nyingi nyera mufudde ow'ettabu mu kitanda y'ensonga lwaki afuna sente mpitirivu era n'avaayo n'agamba nti yes King Sir muyimbi wa ddala naye ate Bebe Cool wo tamanyi kuyimba yadde ddala. Bad Black agamba nti Bebe Cool y'omu ku bayimbi bannayuganda abayimba obubi naye yeewuunya oba yayitawo atya oba guno ogusajja mbu gwagenda oba negugulirira just Katonda okuba nti aguyisaawo mbu guno ogusajja tegumanyi kuyimba yadde bigambo bya Bad Black. Bad Black agamba nti Bebe Cool tamanyi kuyimba yadde era nga bintu byayimba byonna bya kisiru mbu era Bebe Cool tayimbangako luyimba lwa magezi okujjako okuyimba kusikuusi jamu empale n'ebisigaddewo mbu era Bebe Cool y'omu ku bayimbi be Uganda abakyasinze okuba nti batusala. Bad Black agamba nti talabanga ku musajja mufuubwe efufululu mbu Bebe Cool buli kimu tekimunyumira abogola nga mbwa wabweru ne mu kitanda mbu omusajja oyo yamuswaza nnyo mune bw'abanga ali mu kitanda abogola nga mbwa mbu bogolako byebyo bigambo bya Bad Black. Simanyi oba Bebe Cool bino bigambo binamusanyusa naye ng'ate munnaffe tulipotinga bulipotinzi. Bad Black agamba nti woowe omusajja talent yamufiira ddala era avuddeyo n'agamba Bebe Cool lekerawo okuba nti weeyimbamu King Sir because King Sir akusinga talent n'okuba nti akusinga ennyimba ez'ettabu nezinyumira abantu bugwe abantu obeesibako bwesibi naye ng'ate tolina waka maama legendary waffe Bad Black kyamukozeka enfuufu ekikola bulo naye ng'ate tukiza tugaane Bebe Cool ali mu kiti kiki ate nga ne King Sir muganda wange alina talent endoboozi ekyasinza okubeerera tabu naye ng'ate Bebe Cool mazima ga Katonda muggulu talenti ye mweri akintu akikoleredde yes akubye ennyimba ezibeerezeewo bannayuganda forminze groups alesaba so n'olwekyo Bad Black ansuubira mukulu ono tewali muyisize bubi naye ng'ate Bad Black agamba nti wo gusajja ogwo omusajja buli yayagazangako okuyimba mu Gagameero nga
ayimba bulungi ng'amugoba bwe yafubutula tafubye oluvannyuma lw'okuba nti ayimba bulungi mbu Rema olwayimba n'atandika okuba nti afuna zihits Bebe Cool yafuna akasajja ku mutima naye n'atandika okuba nti amufubutula mpolampola mune shortcut mutabanyiwe amusembeza kyokokata ne mutabanyiwe amanyikiddwa nga Alan Hendrick Sale mbu Bebe Cool wo talina byagamba mbu ye aliwo just kulemesa balala era avudde n'agamba nti Bebe Cool kenkusanga ng'oyogerera King Sam mazima ga Katonda mugulu ngenda kuba nti nkupachula kiboko n'okuba nti nkusambasamba va ku muyimbi w'eggwanga gwe Bebe Cool toyina byoyimba yes bannange musajja mukulu amanyikiddwa nga Bebe Cool alabe ne Bad Black mabegakawo yava natutegeeza nga Bebe Cool bwalina akantu akatono bwe katimbo kalinga kalamu olunaku lwaleero Bad Black y'omwoyo nga yakagenda ku People Power avuddeyo natugamba nga Bebe Cool bwatamanyi kuyimba era nga King Sambu ye kafulunye mu kuyimba era nga tamanyi Bebe Cool bannange ekibuuzo kyange ngenda babuuza ku Bebe Cool ne King Sam ani muyimbiwo yes ngenda kubuuza ekibuuzo kino ku Bebe Cool ne King Sam ani asinga okuba nti akuyimbira leka comment yo mu comment section awo mpola tubere nga tugisoma mu episodes zaffe ziddako era buladi wange nkusaba subscribing nga tutambule ffenna tuliwaddebo kuba nti ononyako nange ku Facebook nkozesa Ntambiji Musa ate ogande wali ku Twitter nkozesa Chimso 16 wala kuba nti muganda wange weekumira wano mpola ntambula ffenna nkwagala nnyo yonna gyosinzidde okuba nti otuwuliza n'okuba nti otulaba bye for now. See you when you see me. I see you when you see me, and when you see me, I see you there. So big up.